بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أبو لغاندا مننا بنا يغاندا أبو مبرزا إلى باندبا أبو يمتلا وميانجا منسيز إنجا ولو أبو لمرد والدين نيوب سلام أبو لغاني لدى إنيو إنكرا كرنا إيدين نيوب سلام abafaayo nnyo okulaba nga balina obuufu bwe balese ku nsi kuno wuliriza message eno Allah yatugamba nti abange mmwe abakkiriza mbabuulireyo obusuubuzi obw'ebbeeyi obutaliimu loosi obugenda obbawonya ebibonerezo bya Allah ku lunaku olwakhira bannanga obusuubuzi buli wano tuli wano lugaaga mu disitulikiti ey'eggomba ettaka lino olwaleero lye mulaba litudde ku yiika 5 nambirira nga kuliko omuzikiti kuliko essomero ate kuliko ne chaachi naye ettaka lino lyetaaga liddire obusiraamu tubeere nga tununula ettaka lino liddire obusiraamu masigidi eno eganyulwe kubanga bw'otunuulira wano wonna mu kitundu ky'e Lugaaga wano mu Ggomba tewaliwo ssomero lya busiraamu essomero liri mulaba ssomero si lya busiraamu kyaki gye mulaba etudde ku ttaka lino nnyini ttaka lino alitunda kyokka ekyennaku alitunda si musiraamu naye ayagaliza abasiraamu engeri ettaka eryo kwe lituddeko omuzikiti abasiraamu basigaze ettaka eryo era twayingira naye mu ndagaano ez'okugulaŋŋana era n'aweebwako 3,000,000 bwe njagala okubasabira mwenna bannayuganda buli yenna atulaba okwettanira tugula ettaka lino tulinunule era tumala okubeera nga tumaze oluligula essomero ligenda kutuddira ne kyaki ebeere ng'evaako wabula ne bannannyini kyaki balwana balabe ng'ettaka lino balifuna bwe njagala okusabira abasiraamu ffenna tugule ettaka lino tukyasobolera ddala batubanjayo olwaleero 5,000,000 nsaba Allah subhanahu wataala atusobozese tuberenga tugula ettaka lino omulabo obunene bwalyo essomero litulifune liyambe abaana b'ekitundu wano kubanga tekuli ssomero lyonna lya busiraamu omuzikiti guno gubeere seefu naye bali we banaalitwala bali be mulabye abaateekako ne kyaki abaagala nabo okuligula masigidi yaffe egenda kubeera mu katyabaga baaziina nga wali bakuba dansi baaziina nga wali bali mu night prayer so ng'omukisa gwatuweereddwa ng'abasiraamu tusobole okubeera nga twegula nga tugula ettaka lino tusasule essente ezo nga tuyita ku namba 0752-81-96-39 obayita ku 0770-77-75-33 zigenda kuleetera amannya Huzaifa Kajimu bannanga ettaka lino kya busuubuzi kya bbeeyi ekigenda okuddira ummeeno y'obusiraamu naye atali muntu waffe owa umma bw'anaagula ettaka lino masigidi eno gye mulengera egenda kubeera ng'eri mu katyabaga so ate we tugula ettaka lino essomero li ligenda kubeera nga liddidde abasiraamu kyaki eri ebeere ng'evaawo obusiraamu bugaziwe tubeere nga tununudde eddiini yaffe n'obusiraamu bwaffe nsaba Allah subhanahu wataala atusobozese ffenna bannayuganda bali emitala w'amayanja mu nsi ez'enjawulo bannakyewa ab'enjawulo badirectors ab'ebitongole badirectors ab'amasomero bannakyewa ab'enjawulo buli muntu yenna ssekinnoomu tuwereyo abaafa tuwereyo abalamu tuwereyo bazadde baffe tweweereyo kale kino lituuka nakyo mu maaso ga Allah n'ogamba nti ayi Allah twataasa obusiraamu bw'Eggomba twagula ettaka abaana b'obusiraamu nga kusoma ddiini gwe n'oba nga oli mu America oli London oli Canada oli Japan oli Dubai oli South Africa oli mu Uganda nga gw'osaasaanyiza obusiraamu mu Ggomba saba Allah subhanahu wataala atusobozese so please tuyite ku namba zaffe 0752-81-96-39 in the name of Huzaifa Kajimu 0770
777-53-3 tuberenge era tuyitako ku kajimu ku Zaifa tuberenga tununula ettaka lino ery'obusiraamu ne namba za feeza endala ze tujja okubawa naye tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abasobozese tununula ettaka lino biiznillah wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Netutuula netuwuliriza ku mateeka ge nga googerwako, netutuula netuwuliriza eddiini ng'eyogerwako. Kabeera kaseera kakuddaabulula myoyo gyaffe, omwoyo gw'omuntu guddaabululwa. Sina kulya bitole bya mmere bingi, na kulya bikepere guddaabulukuka ne guddaabululwa ne okuwuliriza ku ddiini ng'eyogerwako. Olunaku olwaleero biaunillahi tabaraka wa taala tugenda kulaba ekitundu ekirala mu bintu Allah azza wa jalla yatuteeramu omukisa, kubanga omulundi ogwayita twalaba kye bayita barakatul akhlaq, omukisa mu mpisa. Olwaleero biaunillahi tabaraka wa taala tugenda kulaba kye bayita barakatul amali, barakatu ala amali, omukisa mu byetukola. Nabagamba nti sikusaaga, ensonga eno nagitandika nkigenderedde olw'okulaba nga kinene ku baganda baffe abasiraamu ne banyinaffe abasiraamu kye batamanyi kuyo. Wali obaddeko awo n'okirowooza nti ne byetukola byennyini Allah tabaraka wa taala inakubisaamu mukisa, barakatul amali, omukisa mu byetukola. Bino okubaamu omukisa, byetukola bya mirundi ebiri. Waliwo byetukola nga tukola ddiini, kyakulabirako okusaala eswala, ekyo kikolwa muddu kyabeera akoze. Asadaka, okusaddaka, ekyo kikolwa muddu kyabeera akoze. N'ebirala ebigwa mu tulube ebyo, ebyo byonna birina okubaamu omukisa. Ekyokubiri, byetukola nga tukola byaffe bya duniya, omusajja musuubuzi, omusajja mulimi, omusajja mulunzi, omusajja swanihu, musajja muweesi, nga bw'owulira ebyuma ebikaaba wali, kubanga kino kifo ky'abaweesi, ekitundu kinene ku kyo, byonna birina okutambuliramu omukisa gw'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tugenda kwawula wakati wa omulimu mu mirimu gy'eddiini, omuntu kwalabira nti omulimu gwe gulimu omukisa. Wamanyira nti eswalayi erimu ki? Erimu baraka, agifunyemu omukisa, kubanga eriyo abantu nga tusaala naye ng'eswala yaffe tetufunyemu mukisa mu kusaala. Waliwo ebiteekeddwa okulabika ku muntu ono akoze omulimu gw'eddiini nti ddala Allah tabaraka wa taala yamuteeramu omukisa. Yagamba sheikhi waffe ow'ekitiibwa, albarakatu fil amali an yuwaffiqa Allahu li insani yaamali la yuwaffiqu lahu man nuzi'at minhu albarakatu. Abange mbasaba bino mubiteekeko essira kubanga bikulu. Yatugamba sheikhe nti omukisa Allah tabaraka wa taala yagamba nti albarakatu fil amali, omukisa mu mulimu. An yuwaffiqa Allahu li insani kwe kubeera nga Allah tabaraka wa taala ateebesa, bakiyita tawfiqu. An yuwaffiqa Allahu li insani, okubanga Allah subhanahu wa ta'ala
ateka taufiko atera omuntu taufiko li amali mumulimo gwe la yuwafiku man nuzaati minhu albarakatu nga taufiki eyo Allah tabaraka wa taala tajiteka amakuru tajitera mwoyo abera jidwa ko mukisa mukitegedde kyotegege otegerera katogera ku mirimo ya dini kuotegerera nti omuntu Allah tabaraka wa taala yamutera omukisa yamutera omukisa mu mirimo ya dini gyakola kwe kuberanga Allah subhanahu wa taala amutebesa okoro mulimo ogwo naberanga akukola mbutuufu mukitegedde ekyo naberanga akola atya nga akukola mbutuufu obutuufu obwo Allah tabaraka wa taala tabutebesa muntu oyo gwabeera jeko omukisa mu mulimo kyetwogeraku abooluganda bw'olaba ng'omusajja oba omukyala ng'omulimo gwakola ogw'obusiraamu ng'agukolera ddala nga bwe guteekeddwa okukolebwa agukolera mu biseera mwe gwalaalikirwa ng'agussaako essira ng'omanya nti oyo Allah tabaraka wa taala yamutera omukisa mukukolaku mutegedde wa oluganda byonna mukisa nabagamba nti ekifuga byonna wano ku nsi baraka ekifuga byonna baraka mukisa gwe gufuga byonna kolabiranga omuntu nti Allah tabaraka wa taala yamutera omukisa mukukola kwe ye Allah okumutebesa okukola omulimu mutuufu gwako nga we guteekeddwa okukola saba Allah tabaraka wa taala saasiri yagamba sheikh nti yajibu an nakuna ala basiratin fi amurina yajibu an nakuna ala basiratin fi amurina kyateeka kikakafu kikakata okubeera abazuukufu kyekigambo kyenjokukozesa basira okubeera abategeera okubeera abamanyi fi amurina mu buli nsonga yaffe yonna omusiraamu takola kintu nga tamaze kukimanya mutegedde wa omusiraamu takola kintu nga tamaze kukitegeera qul hadhihi sabili ad'u ila llahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani nga bwe yagamba Allah mu Qur'an basira kitegeeza omuntu okuba n'okumanya ku buli nsonga yonna gy'agenda okukola ebeera ya ddiini kati yajibu yagamba sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen yajibu kikakata an nakuna ala basiratin fi amrina mu buli kyonna ky'ogenda okukola tutegeeza emirimo gino egy'eddiini omusiraamu takola mulimo gw'atamanyiko kumanya buli mulimo gwonna gw'ogenda okukola oyina kumala kugumanya eddiini busiraamu yeddiini omuntu gy'ateekeddwa okukola nga buli kyakola akimanyi ŋenda kukola kino nkimanyi ŋenda kukola kino nkimanyi ŋenda kukola kino nkimanyi kitegeeze nti olwo obwetaavu bw'okusoma eddiini we bulabikira ku saidi ya buli yenna ayagala okulongoosa byakola yagamba sheikh wa ala basiratin fi diinina era kitukakatako okubeera abamanyi abategeera buli kalonda yenna akwatagana ku diini yaffe nabagamba nti diini busiraamu diini yakkola diinu la amali diini yakkola si diini yakusoma kuleka mbiwandiiko si diini yakuwuliramu n'omala n'otambula n'ogenda bal diinu la amali diini yakkola kaatu ala basiratin fi diinina tuteekeddwa okubeera abategeera buli kintu kyonna ekikwatagana ku diini yaffe nabagamba abooluganda nti waliwo ensonga nga zo zakiwalimu nga ffe bamustamiina nga tulina kubuuza bubuuza bawalimu era Allah yatulungamya natugamba nti fasaluu ahala dhikiri in kuntum la taalamun wabeerawo abasajja Allah bateekamu ffe mu society
abasajja abo nga betubuuzaako eddiini yaffe, waliwo amasaayiri amanene nga tulina kudda eri seeka nti seeka kino kiramulwa kitya, munange seeka wano wali watya, owange seeka wano nkoze ntya. Eyo paati weri mu ddiini. Niwabaawo paati ng'omusiraamu gwe kennyini oteekwa kuba ng'ogimanyi ku ddiini yo, oteekwa kuba ng'ogimanyi ku ddiini yo. Era nga senga onooba togimanyi tolina kyojja kukola musiraamu n'okitereeza, ekyo kimanyiddwa ebbanga lyonna. Yagamba sheikh, fiima na'budu llaha bihi wa fiima naf'alu au nada'u min al aqwali wal a'mali. Aha, kiki kyoteekeddwa okukolera ku baswira, kyoteekeddwa okukola ng'olina kuba ng'okimanyi, fiima na'budu llaha bihi, buli kyonna kyosinza nakyo Allah olina okuba ng'okimanyi. Mukitegedde kyabugaana? Buli kyonna ekiyitibwa okusinza Allah nga ibada ogenda kugikola olina okuba ng'ogimanyi. Ebiseera byaffe ebiri eby'edda nga tukyasoma, twalina sheikhe waffe yatusomesanga ku yunivasite eyo, n'atugamba nti abuwaabu eza fiqihi ezikwatagana ne muamalaati buli musiraamu yenna ateekwa okuba nga azimanyi. Baabu atijara awilbuyuu, oteekeddwa okuba nga omanyi omulyango ogukwatagana ku by'obusuubuzi. Bw'oba musuubuzi, bw'oba musuubuzi. Baabu eya nikaha ekwatagana ku bufumbo, olina okuba nga omanyi, kubanga obufumbo bulimu ebintu bingi, mulimu ekhitiba kwe kwogereza, mulimu okufumbiza, mulimu okuwasa, mulimu okufumbirwa, mulimu talaka, mulimu kholo, mulimu biki, olina okuba nga obimanyi nga tonnaba kuyingira mubufumbo. Era sheikhe waffe n'atugamba, olwo yali ayogerera abavubuka abato abatannawasa, n'atugamba nti bannange mwe abavubuka abato abatannawasa, kibeetaagisa okusoma ebitabo ebimu ebiraka ebya fiqihi nga musoma baabu nikaha, baabu ey'obufumbo, anti mugenda mu ibaada. Kati ekimu ku bye tuteekeddwa okumanya tulyoke tubikole Allah atutere omukisa mu byo, fiima na'budu llaha bihi, tuteekeddwa okumanya ekyo kye tusinza nakyo Allah subhanahu wa ta'ala. Oteekeddwa okuba ng'omanyi okufuna evu, oteekeddwa okuba ng'omanyi amazzi kyagafuna wudhu, mazzi kyagatafuna wudhu, wudhu eddwa ddi ku muntu. Abakyala bateekeddwa okumanya baabu ekwata ku misaayi egy'emirundi esatu: omusaayi gwa hidhu, omusaayi gwa nifaasu, omusaayi gwa al istihadatu. Omukyala ateekeddwa okuba nga egimisaayi agimanyi, naye tebagimanyi bakazi bano. Bali awo bali ku masimu kwe babeera, n'ava ku makya n'azibya obudde nga tamanyi musaayi, tamanyi mateeka gakwata ku musaayi gwe. Gumuvaamu buli mwezi negumuvaamu buli ng'azadde, waliyo abalwala istihadatu kye bayita ekyalaalo, alina okuba nga akimanyi, kubanga emisaayi egyo gyonna giyina akakwate kusinza Allah subhanahu wataala. Kati olina okuba nga okimanyi. Yagamba sheikhe, wa fiima naf'alu, na buli kyonna kyetukola tuteekeddwa okuba nga tukimanyi. Au nada'u, na buli kyonna kyetuleka tulina okuba nga tumanyi nti kino kyenkola nkikola olw'ensonga nti obusiraamu bwakiraalika. Oyinza obutamanya bulaalike bwakyo, wabula nga seeka yagamba nti kino kiraalike, Allah yatulagira tukikole, kino kiraalike, kyalagirwa Nabbi Muhammadin alaihi salatu wassalam, olina okuba nga okimanyi. Wa fiima nada'u, na buli kyetuleka tomala galeka kintu nga tebagambye nti amateeka g'obusiraamu gakigaana. Yagamba sheikhe, minal aqwali wal a'mali, mu bigambo n'ebikolwa. Tusaba Allah subhanahu wataala abere nga atuyambako. Hatta yanzilu llahu lana albarakata fi amalina, mukawulidde? Hatta yanzilu llahu lana albarakata fi amalina, kati Allah alyoka atusiza omukisa mu bye tukola. Kitegeeze nti buli lwokola kyonna kyotamanyi mu ddiini tekiba mukisa. Abantu abamutegedde babuluganda, buli lwokola kyonna kyotamanyi
mudini techiba amumu kisa tuteke kwa kubanga tumanyi bwekuba kusinza Allah tabaraka wa ta'ala nga ibada jogendo kora kuruwa Allah ojimanyi bubera ngo ino chikora chogendo kora oteke kwa kubanga ojimanyi bubera ngo ina chogendo kuleka oteke kwa kubanga ojimanyi kachivechi gambo ubachikoro hata yanzilu Allah lana albarakata fi amalina kati Allah subhanahu wa ta'ala alioka kusizo mukisambi okora kitegeza kya buluganda anti kitegeza kino mtie chikorwa kyo muntu Allah kyasama omukisa kusaide yeddini ebikorwa byatukola kusaide yeddini atekedwa okuba kikola nga kikola kimanyi mutegeza buluganda akikora atekedwa okubanga kimanyi omuntu yenna akola omulimu omusilamu nga tagumanyi Allah tasama omukisa yagamba sheikh ولهذا نجدنا نكثر الاعمال يا جماعه شيخ تولسونغيو يسونغارواكي تويسينغانا ngatuyitiriza nyo kola nukthiru al a'mal ngatuyitiriza nyo okukola emirimu walakinna a'malina la tuslihu qulubana nenge emirimu jaffe tejirongo samitima basiramba nani emirimo gino gyemulaba gyetukola n'ebiyongo byaffe ekimu kubiraga nti Allah yassaamu omukisa giteekeddwa okuba nga giyina taathiru giyina effect gyegissa ku mitima gyegissa ku mitima omulimu ogwo gwokoze n'ebiyungo guteekeddwa okuba nga obufu bwagwo busigadde ku mutima naye tukola emirimu nga biyungo byebikola musajja alimu exercise asaala alimu exercise naye ngaeswala eyo teyina taathiru yonna gyetadde ku mutima gwe tujja kiraba biaunillahi tabaraka wa taala nga fundi kagamba sheikhu ekitiibwa wabarakatuha qalila kati emirimu egyo egitatuuka ku mutima barakatuha qalila emikisa gyagyo giba mitono giba mitono nokola omulimu nga tekukka ku mutima gwo nokola omulimu nga tegukka ku mutima gwo tegulina kyonna kyeguteeka ku mutima gwo omukisa gwagwo gubeera mutono nga byagamba sheikhe owekitiibwa sikyekyokka wabarakatuha qalilatu ala alqulubi emikisa gy'omulimu ogwo gibeera mitono nnyo ku mutima tegituuka ku mutima wa ala al akhlaqi era neneeyisa y'omuntu wa ala al adabi n'empisa z'omuntu lianna ghaliba ibadatina la yaqumu bilqalbi kubanga ebiseera ebisinga obungi okusinza kwaffe kwetusinza Allah tabaraka wa taala kwetusinza Allah subhanahu wa taala mwatu tekutuuka ku mutima tekutuuka ku mutima mulize ekigambo kina buluganda ombaka Muhammadin alaihi salatu wassalam hadithi ya Imran ibn Husaini radiyallahu anhu yagamba سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن قوله تعالى إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر الله يا جامبا سبحانه وتعالى أمبكا صحابي يا تجامبا يوم بكى محمد صلى الله عليه وسلم يبوس وقتك يا الله رجامبا إن الصلاة الصلاة eswala eno gyetusala kama salaina dhuhura tanaha kasitomala okugisaala eswala eyeziiza anil fahshai ebintu byonna ebyobukaba ebyobuwemu walmunkar n'ebintu Allah tabaraka wa taala byatamwa omubaka Muhammadin alaihi salatu wassalam bamubuuza ku tteeka eryo bwati byeyagamba nabbi Muhammad nabbi yagamba alaihi salatu wassalam nti malam tanawuhu malam tanhahu salatuhu ani fahshai walmunkar fala salata lahu ombaka yagamba nti omuntu yenna asaala eswala eswala eyo neetamuziiza ani lfahshai bintu byabukaba bintu byabuwemu eswala eno nga terimugaana aze nasaala naye asigadde n'obukaba bwe seba abantu bakaba buganda abantu bakaba naye nga asaala
nga n'ekyenyi kino kyakuusira kirimu sajida, nga bwe mugiyita mugiyita sijida, naye nga mukaba obwamalaaya. Alfahshau kitegeezaamu obwamalaaya. Wano nabbi agamba mal lam tanawuhu salatuhu ani lfahshai walmunkar fala salata lahu, muti enasaali sala naye ngaesala eyo temutuuka ku mutima kubaako byonoono byaleka. Yagamba nabbi Muhammad nti abeeranga atasadda. Ibuni Abbas radiallahu anhuma yagamba jombaka yagamba alaihi salatu wassalam man lam tanhahu salatuhu ani lfahshai walmunkari lam yazdadi min allahi illa budan, omuntu yenna eswala ye nga jja nagisaara naye nasigala n'obukaba, nasigala n'obugwenyufu, nasigala n'obuseegu, nasigala n'obwamalaaya, ng'eswala teyina kyemwongeraku, tetuuka ku mutima gwe, kubaako byonoono byaleka olw'okuba asaara. Yagamba nabbi Muhammad alaihi salatu wassalam lam tazdadi, kwegamba teyeyongera illa budan, okujjako yeyongera wala kubeera na Allah. Eswala kasebera nga tekutuuka ku mutima, nga talina byonoono byekulesa, talina byonoono byoleka olw'eswala. Eswala Ibuni Abbas yagamba radiallahu anhuma ti eswala yo temwongera illa budan, okujjako mwongera wala na Allah tabaraka wataala. Ibuni Masudi yagamba radiallahu anhu tyombaka yagamba alaihi salatu wassalam ti la salata liman lam yuti'i aswalata, yagamba nabbi Muhammad tewali swala eri oyo abatagondera swala. Kati nabbi nagamba wa taatu swalati, nekyebaita ogondera swala antanaha ani lfahshai walmunkar, kwe kubeera ngaeswalayo ekuziiza okukola ebintu ebyobukaba n'ebyo ebintu ebitamwa mu mateeka ag'obusiraamu. Swala, swala amakulu nti emirimu gino gyetukola giteekeddwa okututuukako ku mitima. Kati ekigambo sheikh kiyagamba rahimahullahu taala rahmatan wasia, yagamba sheikh wekitiibwa nti eswala eyo lianna ghaliba ibadatina la yaqumu bilqalbi wala yakunu fihi tamamu lmutabaati bal ahyanan la yakunu fihi tamamu likhlas. Bwato byagamba sheikh, yagamba kubanga okusinza kwaffe kwetusinza Allah ebiseera ebisinga obungi bwe tuba tusinza Allah subhanahu wataala, okusinza kwaffe okwo tekuyimirira ku mitima, ku mitima gyaffe tekubeerako. Abantu tusaala busaazi, khalas kusaala busaazi, omuntu nga jjanga asaala furuma ngaagenda asiri ngaetuuka nga jjanga asaala furuma ngaagenda magharibi, bwatyo naye ngaeswala telina kyeteeka mbulamu. Kiba kitegeeza nti eswala n'omulimu gwe teweewuunya abantu basituka ne bava wano nga bagenze kukola hijja. Hijja ye ibada eyeetaaga kash ensimbi ate eyeetaaga n'amaanyi mubiri, oteekeddwa kusituka kugenda okole hijja. Naye omuntu asituka n'agenda okukola hijja wallahi n'atawaana, waliwo ennaku kyebayita yaumu tarwiya, emikolo gya hijja gitandika ku lunaku lwa munaana, baluyita yaumu tarwiya. Abasajja bano ba Yakubu baaliyo bonna bakuluumulukuka ne bava mu kibuga Makka ne boolekera Mina. Akakaseera kaba kazibu, mutegeda mu Luganda enkya bateekeddwa okubeera mu Arafa, ku yaumu Arafa bateekeddwa okuvaayo bakome Muzdalifa, ate bateekeddwa okugenda okukuba ekiwaji. Ebyo byonna biseera bizibu, biseera bizibu, kukola kuba kw'amaanyi. Kyova olabanga abamu emikolo egimu gibalemu okukolera mbiseera ne mu bifo byagyo olw'enkola yagyo eyo ekaluba. Naye omuntu asituka ng'ataddemu ssente n'agenda n'ateekamu amaanyi n'atawaana okutawaana okutagambika n'akoma we Uganda n'omusinkana nga ayenda ng'akola ki, ng'ayenda n'omusisinkana nga yagenda n'akola ebyo byonna ate n'amala. Walo gwe nawuliranga bayitanga hajjati nga muyimbi, yani oyo oba hajjati Sofia Nantongo
Hajjati Sophia Natongo agenze akoze ebyo byonna ate n'akomawo n'agenda maso n'obukaba n'obwononefu negasi omulala kati oyo hijja ye muba temwali mukisa. Emirimo gyonna gye tukola akabonero akalaga nti Allah atadde mu baraka gwe mulimu ogasa omutima gwo bw'okwata ensimbi n'owaayo nga bibadde muwaayo wano. Sadaka eyo eyina okubanga etuuse ku mutima. Sheikh yagamba owekitiibwa nti bal ahyanan la yakunu fihi tamamu likhilasi, ekimu ku bigaana emirimu gyaffe okuba mu baraka waliwo ensonga sheikh gyeyagambye nti wala yakunu fihi tamamu lmutabaati, tegibaamu kugoberera nabbi. Omulimu Allah mwateeka baraka oteekeddwa okugukola ng'ogoberera nabbi Muhammadin alaihi salatu wassalaamu nga bwe yagusomesa. Omuntu yenna akola omulimu nabbi gw'ataasomesa oba n'akola omulimu nabbi gwe yasomesa naye n'atagukola nga nabbi bwe yayigiriza, kye bayita mutaabaa, omulimu ogwo tegubaamu baraka. N'agamba sheikhu w'ekitiibwa nti bal ahyaana la yakunu fihi tamamu likhilaasi, emirimu egyo tegibaamu na bujjuvu bwakukola ku lwa Allah. Mukimanye basiraamu bannange, kye bayita shurutu qabuli lamaali, obukwakkulizo Allah kwasinziira okukkiriza emirimu gyaffe buli bubiri. Akakwakkuliza akasooka ikhilaasu lillah, oteekeddwa okuba nga omulimu ogwo ogukola ku lwa Allah tabaraka wa taala. Akookubiri mutabaatu rasuli, oteekeddwa okuba nga omulimu ogwo gwokola ogukola ogobererera ddala nabbi Muhammadin alaihi salatu wassalaamu nga bwe yaguyigiriza, gwe mulimu Allah subhanahu wa taala gwateekamu omukisa. Yagamba sheikhu w'ekitiibwa, wetegereze ahadithi y'omusajja alladhi tasaddaka ala sariqin wazaniyatin wa ghaniyin. Waliwo omusajja omu, omusajja oyo kiso emanyiddwa nga ntuufu, yalina akasente ke ng'ayagala kasaddaaka. Omusajja oyo n'awera enkorokooto n'agamba nti ŋŋenda kusaddaakira ddala. Olunaku lwe yafuluma ng'agenda okusaddaaka n'akateeka mu mukono gw'omusajja, omusajja n'atambula ng'agenda, bano bamugamba nti owange omanyi omuntu gw'owadde, oyo musajja omubbi wa kuno lukulwe, oyinza otya okusaddaakira omubbi? Omusajja naga ti ya rabbi nga ndabye, n'addayo n'awera enkorokooto nti nja kusaddaaka. N'addayo n'afuna akasente ke, bwakafuna n'ajja ku kkubo n'akateeka mukono gw'omukyala, kosi ye malaayo ku kyalo enkulu. Bano abasajja abakkiriza muga nti owange ate nga malaaya gy'owadde, nga malaaya gy'owadde, naga ti ya rabbi nga ndabye, kati naddayo n'ayiya akalala, bwe yakafuna n'ajja ku kkubo. Kati mu kitundu mwalimu omusajja bifeekeera ate gwe yakola atya? Gwe yasaddaakira kani. Bamugamba nti omusajja gw'osaddaakidde oyo omusajja ye mugagga wa kuno fuge. Naye Allah yagera bannange ekigambo ky'obugagga kigambo ky'edduniya kyewunyisa, tomulaba nti mugagga amanyiddwa ku kyalo. Naye omusajja ono bwe yaleeta oba 12 nga zaagala okusaddaaka, era omugagga yakola atya? Sikwatanaga nti ayinamu yakola atya? Yayongerwako n'ateeka musamu. Kati omusajja oyo yanakuwala, naye yagamba sheikhu w'ekitiibwa mu hadithi eyo mulimu kye bayita al-ibar, ekyokuyiga, anna hadha rajula lisidiki niyatihi wa ikhilasihi ja'ala Allahu ta'ala fi amalihi barakatan. Omusajja oyo olw'obutuufu bw'enniya ye, lisidiki niyatihi, olw'obutuufu bw'enniya ye wa ikhilasihi, n'okubanga saddaaka eno yali agiwaayo ku lwa Allah tabaraka wa taala, ja'ala Allahu tabaraka wa taala fi amalihi baraka. Allah subhanahu wa taala sadaka yeyo n'abeera ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa taala yagisaamu omukisa. Yagamba sheikh abuluganda, Allah yagamba mu Qur'an, fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi, wano wakulu nyo mutegere wawo Luganda era wengenda okufundikirira. Allah yagamba subhanahu wa taala fa idha qudiyati salatu, eswala senge ebadde wedde okusaalibwa, fantashiru fil ardi, mukole mutya? Musaasaane. Si nkola ya busiraamu basiraamu kujja kubeerawo muzikiti, oyali mu nsonda yeebase, oyaliwa eswala kasitegwa okusaala. Abasiraamu mufulume mugende. Yagamba Allah tabaraka wa taala wabtagu min fadlillahi, muberenga aitafaraku fi kulli
kullu fi majali amalihi, buli omu mwawukane mwawukane, buli mtu agene mufildi ewali emirimo gye gyakola. Nagamba Sheikh Atajiru fi tijaratihi, omusajja omusuubuzi genda mu busuubuzi bwo. Sikye kyokka, wazari'u fi zaruihi, n'omusajja omulimi genda mu nnimiro. Waswani'u fi sunatihi, n'omusajja omuweesi naawe genda oweese. Awo tujjawo kyabuluganda ti omusiraamu tabeerawo nga talina kyakola. Mujja kulya haramu, mujja kuyiga empisa embi. Omusiraamu tabeerawo nga talina mulimu. Omusiraamu akola, asuubula, bwe kiba nga tekisobose alima, bw'abanga tasobose n'abako n'akalimu konna kakola atya? Kakola. Kakati omukisa Allah agenda kussa mukimu naffe nga gwokera ajja kutuula. Yagamba Sheikh, Allah kyali ategeeza, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, esolaka zitekwa, omusajja musuubuzi fuluma genda mu busuubuzi bwo, omulimiddayo mu nnimiro, omuweesi naawe genda gy'oweeseza. N'agamba Sheikh ekitiibwa, ekigambo wabtagu min fadlillahi ay utlubu min fadlillahi wa fihi wallahu a'lam isharatun ila anna al-insana idha qaddama al-wadha'if ad-diniyya wa hiya amalu al-akhirati ala al-wadha'if ad-dunyawiyya fa inna dhalika min asbabi barakati al-amali ad-dunyawi. Tebitegerekese yagamba Sheikh nti omuddu senga akulembeza obuvunaanyizibwa obw'emirimu egy'enkomerero, kyakulabirako n'asooka kusaala fajiri, bw'amala n'agenda ku buvunaanyizibwa ate obw'edduniya, omusuubuzi n'agenda n'asuubula, omulimi n'agenda n'alima, omuko nga akulembeza kukola mulimo gwa nkomerero, akulembeza kukola mulimo gwa ddiini. Yagamba ekitiibwa Sheikh, fa inna dhalika min asbabi barakati l'amali dduniyawi, eyo nsonga Allah kwasinziira okututeera omukisa mu mirimu gy'edduniya. Nga kyategeeza Sheikh, tuyina kusooka kuyimirizaawo mirimu gya akhira, Allah alyoke atuteere omukisa mu mirimu gyaki egy'edduniya. Awo mutegeddewo, oyina kusooka essala lwaki etuuka n'otajja kugisaala olyokoddeyo ku mulimu, lwaki ozuukuka obuzuukusi ku makya n'otambula n'ogenda nga tosadde. Allah agati fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, essala kasitegwa buli muntu atambula akola atya? Agende. Kati Allah tabaraka wa taala okulembeza essala, nagati fa idha qudiyati salatu, essala sengegwa okusalibwa, fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, kitegeeza ti omuddu senga asoose kukola mulimo gwa nkomerero ate Allah subhanahu wa taala amuteera omukisa mu mulimo gwaki ogwa edduniya. Nagamba Sheikh, haithu arshada Allahu ta'ala ila talabi rizqi ba'da inqida'i salati, mumbera Allah tabaraka wa ta'ala yatulagirira Allah tabaraka wa ta'ala mukunonya rizqi ba'da inqida'i salati. Allah yatulagira okunonya rizqi nga tumaze kolaki, nga tumaze kusala sala, bi'aunillahi tabaraka wa ta'ala. Nagamba Sheikh nga afundikira nti albarakatu allati yaj'aluha Allahu ta'ala ala yadi linsani anwaa, ekyo tuze tukiraba nti emikisa Allah subhanahu wa ta'ala jassa mikono gy'omuntu yagagirimu emitendera. Nagamba nti ekisookera ddala barakatu fi nataiji amalihi allati yaksuduha huwa binafsihi, gwe mukisa ze nataiju. Nataiju zitegeezaamu results, ebibala ebiva mu mulimo, ebiva mu mulimo omuntu ono gwabeera akoze nga agwekolera, akola gugwe. Yagamba ekitiibwa Sheikh nti fa ahyanan, ebiseera ebimu la yaamalu linsanu amalan wala yakhturu bibalihi anna nnasa sayantafiuna bihi hadha alintifai. Yagamba Sheikh nti oluusi omuddu asobola okukola owa mulimu ng'akoze entafudde naye, nga tamanyi nti omulimu guno gwakola abantu bagenda kugugasibwamu. Omuntu asobola okukola ekikolwa nga tafudde nayo, naye ekikolwa ekyo olw'okubanga Allah akitaddemu omukisa, wallahi ne kigasa abantu ne bakigasibwamu. Kyakulabirako, omuntu asobola okusima oluzzi ku kyalo, bw'asima oluzzi ku kyalo
ngatafuddeyo abadde musajja mulunzi naga nti kansimero nasenangawo tuzi abantu ensolo zange nezinywako. Ekiseera bwe kigenderera ekiseera omusajja ono ayinza n'okufa n'avaawo oba n'asenguka, abantu ne bagenda nga bajja mu kitundu ekyo, oluzzi olwo ne lugasa abantu ebbanga ddene, naye nga bwe yali abusaawo teyafanayo. Kyobalabanga tonyomanga kukola ekintu kyonna ekirungi biaunillahi tabaraka wataala. Lwekyo basebo ne tubeera nga ikhtisara tufundikidde ekitibwa barakatul amali, bwe tuba twagala Allah tabaraka wataala atutera omukisa mu gye tukola emirimu nga gya ddiini, tuteekeddwa egikolera ala basira, fubanye okulaba ng'omulimu gw'okola ogukola ogumanyi. Bwe tuba twagala Allah tabaraka wataala atutera omukisa mu mirimu gyaffe egyedduniya, tuteekeddwa kukulembezanga mirimu gya akhira ku gyedduniya. Allah ajja kuteera omukisa mu mirimu egyaki egyedduniya. Baganda bange abalungi, mbanjulira Tauba Islamic Online School abafuddeyo okukwanguyiza ebyensoma nga bakuleetedde koosi zino wammanga: Quran ya Sunnah Quran, essola kuva ku ntandikwa yaayo okutuusa gy'ekoma ku bisale ebitono ddala. Weewandiise ng'oyita ku nnamba eno wammanga 0755 70 21 09. Kyegatteko tuyiga eddiini yaffe, Tauba Islamic Online School. Baganda bange abalungi, mbanjulira Tauba Islamic Online School